مرحبا. تفضل. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد نتي نكون جفا بالونجي وتوليز كفار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تمبز الله سبحانه وتعالى كوانا تباتكم مدي إلى تمسوا الله سبحانه وتعالى atuwa bulungi obuli mu kiro ky'olwaleero attaasa obuzibu obukirimu oluvannyuma lw'okutendereza Allah n'okusaalira ku Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tujja kgenda maaso n'okutunuulira ensonga enkulu ennyo ekwatagana ne hubbu Nabbi sallallahu alaihi wasallam wa alaamaatu okwagala Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'obumu ku bubonero obulaga nti ddala Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam omwagala obutali bwa kwerimbika mu kiti ky'abagamba nti tumwagala naye nga ekituufu kiri nti okusinziira kwekwenya okuba nti tweyita abagoberezi oba abamwagala naye nga tuli wala nnyo n'okumwagala sallallahu alaihi wasallam. Tuzze tunuulya obubonero obw'enjawulo naye nga tukyali kabonero kaffe akasooka nti omuntu yandibadde alulunkanira nnyo ekyokubanga kiba mu mutima gwe muli okubanga Allah subhanahu wa ta'ala amusinkanyako ne Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabanga omulabako oyo ayogerwako mu nsi yonna, ayogerwako mu nsi muno ne mu ggulu, yasigala Allah subhanahu wa ta'ala yamuwa ekitiibwa kye nga ye Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nga tuzze tunuulira obujulizi kubamu ku basahaba abatulaga engeri gye baali baagalamu omubaka era nga obuuli awo bwe tunaaba tutunuulidde embeera zaabwe naffe tukiyinza okutuyamba okubanga twongera mu kwagala kwe tumwagalamu nga waba wetegereza olw'omu ku basahaba ba Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam olunaku lumu atunyumiza ku mbeera gye yali awuliramu nga Imam At-Tabari bwatunyumiza ekyafaayo kino nga kiyitibwa ku mukyala ayitibwa Aisha as-Siddiqa binti as-Siddiq radiyallahu anha. Omukyala ono mukyala wa Nabbi sallallahu alaihi wasallam atugamba nti jaa rajulun ila Nabbi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam innaka la ahabbu ilayya min nafsi wa innaka la ahabbu ilayya min waladi. Omusajja ono yajja eri Nabbi sallallahu alaihi wasallam nti owange omubaka wa Allah gwosinga okwagalwa gyendi okusinga n'omwoyo gwange, oyagalwa nnyo gyendi okusinga n'obulamu bwange bwonna. Namugamba nti era gwosinga okwagalwa gyendi okusinga n'abaana benzaala. Namugamba nti naye wa inni la akunu fil bayt, sirimu nzija nembeera waka fa adhkuraka ninkulowoozaako bulowooza gwe sallallahu alaihi wasallam nala nti fama asbiru hatta atiyaka fa anzur ilayka. Ntwa butuzi waka ninkulowoozaako naye nti ni mubaka nempuliranga muli sirina bugumiikiriza busobola kutuula waka okujjako nga ntambudde nezija nenkola ki nenkulabako. Bwe nkulabako nempuliranga obulamu bukomyewo, bwe nkutunulako nendabanga buli kimu kyonna ebirowoozo byonna ebimbaddeko byonna bigenze. Naye amugamba nti wa idha dhakartu mauti wa mautak, ne buli lwe nzijukira okufa kwange n'okufaako araftu annaka idha dakhalta aljanna rufi'ta ma'a an-nabiyyin. Bw'onaafa gw'ogenda kusitula obeere mu madaala ga waggulu, nga kizibu nnyo omuntu ono wa wansi okugamba nti asobola okukusinkana. Kati ku duniya asobola okukusinkana nenzija nenkulabako, naye kyansi eyo bw'onaaba ofudde obanga nange nfudde enaaba ekoze eki ejja kuba eweddewo. Kaakati agamba nti bw'obanga ofudde obanga bw'onaabanga ofudde wa inni idha dakhaltu aljanna, kale nange bwe naaba nnyingidde ejjana khashiitu an la araka, muli mpulira okutya nti nnyinza obutaddamu kukola ki kuba nti nkulabako. Falam yaruddu alayhi Nabi sallallahu alaihi wasallam, musajja ono Nabbi teyamuddamu, yasirika okutuusa Allah subhanahu wa ta'ala luyassa oba luyatuma Jibrilu nakka ku Nabbi sallallahu alaihi wasallam nga sene aya negamba bweti
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. تزكونكم الآية. الله سبحانه وتعالى أتوا oweyamu n'otukakasa nti omuntu yenna anaabatuukiriza bino ajja kuba n'obusobozi obubaako ne bannabbi, obubaako ne basiddiq, obubaako ne bashuhada, obubaako na buli mulongoofu yenna mu baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala. Obukwakulizo bwe yassaawo ti waman yuti llaha warrasula, omuntu anaaba agondedde Allah n'agondera omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah agamba nti abantu abo bajja kuba wamu n'abo abantu Allah be yabundugulako ebyengera bye. Allah abantu be yawa obulungi bwe mu bannabbi, mu ba as-siddiqin, aboogezi b'amazima nga ba Abubakar as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhum, bashuhada, abantu abafiira mu kkubo lya Allah subhanahu wa ta'ala, battibwa mu kkubo lya Allah, n'abuli mulongoofu yenna Allah n'atuwa obukakafu nti kijja kuba kisoboka bulungi okuba n'abantu abo. Naye nga kikutuusa ku bantu abo si kirala kikyokubanga otuukiriza ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byakutegeezezza. Kikulu gondera Allah, ogondera omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ajja kuba akutuusa ku ddaala lye. Era kyova olaba nti n'omu ku basahaba ba Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eyamugamba nti omuntu ayinza okwagala okubaako n'omuntu omwagalwa we, naye nekimubeerera kizibu okuba nti asobola omusinkana. Kisoboka ku nkomerero omuntu okuba nga asinkana omuntu gwe yali ayagala? Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba nti almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama, omuntu agenda kuba wamu n'oyo omuntu yali mukwano gwe gwali ayagala mu dunia ku lunaku lw'enkomerero. Nekitegeeza nti teri ggulire lyali lya ssanyu eri basahaba ba Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng'ekigambo ekyo Nabbi kyeyogera nti buli yenna gwe wali oyagala Allah ajja kukusobozesa okuba naye ku lunaku lw'enkomerero. N'olwensonga eyo omuntu yenna ayagala Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, otunuulidde sahaba ono okweraliikirira obweraliikivu bwafunye okuba nti asuba okulaba ku Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kyokka ng'ate yakola ki? Yali awangaala naye, alya naye, kiseera kyonna asobola okuba nti atambula n'agenda amulaba. Naye kati gwe atamulabangako, nze atamulabangako, okwagala kwe twandibadde twagalamu osuubira kwandibadde kwenkanawa. Sahaba omulala Nabbi sallallahu alaihi wasallam yamuwa chance emu, ye Rabi'a radiyallahu ta'ala anhu. Sahaba ono Rabi'a bin Ka'b al-Aslami, sahaba ono Nabbi sallallahu alaihi wasallam yamuwa chance okubaako kyamusaba. Hadisi eri Muslim ng'ekyafayo kino akitunyumiza, agamba nti kuntu abitu ma rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nali nsula awo kumpi ne Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga nze muteekerateekera amazzi gakozesa mu wudu, bw'aba alina obwetaavu bwonna nze muntu gwatuukirako okubanga mukolera buli kyeyeetaaga. Naye nga bwe yali enkola ye nti Nabbi sallallahu alaihi wasallam omuntu byamukoleranga ekirungi yayagalanga okuba nga akola ki? Amusasula naye amukolera ekirungi sallallahu alaihi wasallam. Kakati sahaba ono Nabbi amubuuza nti, amugamba nti sal, nsaba kyonna kyoyagala. Sahaba amugamba nti as'aluka murafaqataka fil janna, kyenkusaba kiri kimu, nsobole okubanga mba naawe mu jjana. Omusajja ono ayogerwako, embeera ye teyali nnungi mu byenfuna, yali musajja mwavu, yali musajja nga obulamu si bwe buli awo bw'emirembe nnyo. Era omulaba yali asula kumpi ku lubalaza ewa Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Naye Nabbi sallallahu alaihi wasallam amuwa chance, amugamba nti nsaba kyonna kyoyagala. Yamugamba nti nkusaba mbe wamu naawe mu jjana. Olwaleero singa chance eba ekutuuseeko, gwampuliriza omulungi oba etuuse ku nze, weebuuzemu ekibuuzo nga Nabbi sallallahu alaihi wasallam akubuuza ekibuuzo ekyo nti ki kye wandibadde onsaba nkikukolere, ki kye wandibadde osaba nga oli mwavu, toyinako, olina konna konna, oli mu mbeera ey'akanyigo, ekigambo kino kisobola okukujjira mu bwangu n'ogamba nti nsabe okubaamu ne Nabbi. Ng'ate okimanyi bulungi nti alina obusobozi bwonna okusaba Allah n'ampa buli kyenjagala. Naye
olwokubanga baali tubayita ba ashabul himma al-aliya, baali batu abalina obumalirivu obwa waggulu ennyo, nga nekye baagala bakola ki bakimanyi. Yasaba Nabbi sallallahu alaihi wasallam namugamba nti nkusaba tubeere wamu naawe mu jjana. Nabbi sallallahu alaihi wasallam namugamba nti awa ghaira dhalik, sabye ekirala, kandi sabye ekirala. Namugamba nti huwa dhaaka, nze ekyo kyempulira muli nga kyenkola ki kyenneetaaga. Nabbi sallallahu alaihi wasallam namugamba nti fa'anni ala nafsika bikathrati sujud, kati ojja kunnyambako okubanga oyitiriza nnyo okubanga ovunnama, oyitiriza nnyo okubanga osaala. Kyekigambo ekigaa nti Nabbi sallallahu alaihi wasallam yamukuutira okubanga ayitiriza nnyo okusaala. Kino ekigambo kino Nabbi sallallahu alaihi wasallam kyeyagamba sahaba oli nti nyambaako ku mwoyo gw'oyitirize nnyo sujud. Ekitegeeza nti kikoma kwoyo sahaba yekka, wabula naawe ampuliriza omulungi bw'obanga kyansi wandijaagadde ey'okubaako n'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'okwagala okuba nga akuli mu birowoozo byawe omwagala nnyo, banga osaalayo swala ze eza sunna, naye ng'ekikusaalisa swala ezo eza sunna kwe kusaba Allah subhanahu wa ta'ala kusinkanye ne Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Osaale qabliya, osaale ba'diya, osaale zino dhuha, osaale swala ezo zonna z'owulira ezo zonna ezikubirizibwa, naye nga ekikusaalisa swala ezo kunoonyaamu kigambo kino kya kuba nti Allah kutuusa ku ddaala eri kusinkanya ne Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabwe kityo nti omuntu yenna ayagala Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, olabye nti sahaba bamubuuza ekibuuzo kimu nga teyeewoozezaamu yadde okukola ki, yeyamukula ekigambo kimu nti nkusaba Allah anteeke wamu naawe muki mujjana. Amayasaba bugagga, omulala baasaba bugagga, omulala baasaba bulamu bulungi, omulala baasaba ki bingi, ebirwadde byange binnumamu bireme. Kati kyobulaba nti basahaba ba Nabbi sallallahu alaihi wasallam balina enjawulo y'amaanyi nnyo bw'ogeraageranya n'embeera yaffe y'olwaleero. Bw'otunywa omukyala ono atera nnyo okuba nti bamutusomesa. Omukyala yali alina obulwadde bw'ensimbu ng'agwa, bwe yagwanga ng'akola ki yeefungula, najja eri Nabbi sallallahu alaihi wasallam nti sabiraku Allah amponye, sabiraku Allah amponye. Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti nshi'ti da'awtu Allah laki, bw'oba oyagala nsobola okukusabira Allah n'akuwonya. Bw'oba osobola okugumiikiriza Allah n'akuwamu ejjana. Kimu ku bibiri, nsabe Allah akuwonye naye ejjana sigiinaako jjogala nti ekyokubiri okuba nti osigala n'obulwadde bwo naye Allah akuwa ejjana. Omukyala yatunuulira ebintu ebyo bibiri n'abissa ku minzaani. Bw'abissa ku minzaani yagenda okulaba ng'ekisinga okuba ekikulu ennyo mu bulamu bwonna, obulwadde oba oli mulamu obuki, enkomero yesinga okuba ennungi. Namugamba nti ya Rasulullah bali asbir, ngenda kugumiikiriza Allah ampe ki ejjana. Naye namugamba nti naye kyenkusaba kiri kimu, nsabira ku Allah bwe mba ngudde ndi mukyala engoye zireme kwefungula. Ekyo Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'akimusabira. Era abasahaba baatunuuliranga omukyalo oyo nga baga nti mba mwagala okulaba omukyalo ow'omujjana atambula ku duniya. Omukyalo oyo atambula mu kyo kitegeeza nti baalina okutunuulira okwewala ennyo okusinga ffe olwaleero engeri gye tutunuuliramu ebintu n'engeri gye tulabamu ebintu, nga ebiseera ebisinga ffe tutunuulira nnyo ebya wano okumpi ebiggwera wano ku duniya, so bo baalengeranga ebintu by'omu maaso, nga bw'olabye ono sahaba wa Nabbi sallallahu alaihi wasallam eyeegayirira n'asaba Nabbi sallallahu alaihi wasallam nti kyenkusaba kiri kimu, kuba wamu naawe muki mujjana. Embeera eyo yajja etuuka ku basahaba abawerako nga Allah subhanahu wa ta'ala abaleetera embeera ey'okuba nti ku kimu ku bibiri mulonda kutambula na Nabbi sallallahu alaihi wasallam oba mulonda kutambula na bino ebyaki ebya duniya ebyaki ebyo. Bw'otunuulira ba Ansar mu lutalo lw'e Fath radiyallahu anhum jami'a, gundi ya Hunayn, ma'arakatu Hunayn, lutalo lwa Hunayn, Nabbi sallallahu alaihi wasallam olutalo lulimu ebyokuyiga bingi nnyo. Mu byo Nabbi sallallahu alaihi wasallam bw'amala okuba nti afunye eminyago gye yafuna n'afuna ebirungi byali bingi nnyo mu lutalo olwo, byonna nga bwe yabifuna yabikwata n'abiwa ba mu'allafat qulubu,
abantu abaali basikirizibwa okunywerera mu ddiini y'obusiraamu kyagenda okwesangibwa nti bonna muallafat qulubuhum kitegeeza ki abana abasikirizibwa obuulira wanasima eddiini anasima obusiraamu oba nga abadde musiraamu naye nga munafunafu n'aweebwa obwo obulabe okuba nga asobola okukola ki okunywera oba nga tabadde asulan nga tali mwabo bakola ki basiraamu naye netumuwa olw'okukendeeza ku buzibu obuyinza okukola ki okumuvaamu kaakati nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yafuna eminyago egyo gyonna bwe yagigaba bw'ati gyonna jaggwera mu bakuraishi abaali baakasiramuka mu kiseera ekyo n'abamu baali tebannakola ki tebannasiramuka naye nabbi sallallahu alaihi wasallam bonna yakola ki yabawa kaakati bw'abawa walam yu'ti al-ansaaru shay'a bano be yajja nabo okuva e Madiina talina kantu konna ke yabawa muli baafunamu mutima gyabwe embeera etaali ya bumativu ku ekyo nabbi sallallahu alaihi wasallam kyakoze awadde bali bokka ate ffe takoze eki tatuwadde kijja mu mbeera y'obutonde kakati nabbi sallallahu alaihi wasallam amala okumanya embeera eyo kyamuwaliriza okubanga asituka n'ayogerako gye baali mu bigambo byeyogera yagaa nti ya ma'ashara al-ansar alam ajidukum dhullalan mwe ba ansar saabasanga nga muli mbubuze Allah n'ayisiza ku nze okubanga abalungamya ne mubanga mwali kuntum mutafarriqin mwali ki nga mwayawukana fa allafakum Allahu bi Allah n'abagatta naye nga abagattira ku nze ne mubanga mwali baavu Allah n'abagaggawaza naye nga ayisiza ku ki ku nze byonna ebigambo ebyo nabbi bwe yabyogera baagamba nti Allahu wa rasuluhu amannu byonna nga bw'obyogedde obulungi bwonna byonna bidde eri Allah nambaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah tuwadde tukyanyonyola ebigambo nabbi sallallahu alaihi wasallam byali ategeeza ba ansar sallallahu alaihi wasallam nga abalaga nti nabasanga muli babuze Allah n'abalungamya okusinziira ku nze mwali mwayawukana Allah n'abagatta mwali mbeera yamusi nnungi mu byenfuna Allah n'abagaggawaza bebayogera ebigambo ebyo byonna nabbi wamala okubyogera tukakasa nti Allah subhanahu wa ta'ala n'omubaka we byengera byonna ebirungi tubizza eri aba babiri kakati nabbi sallallahu alaihi wasallam n'abagamba nti law shi'tum qultum ji'tana kadha wa kadha mba mwagala namwe musobola okukola ki okugamba nti naawe wajje waffe nga oli mu kutya netukuyamba n'ofuna ki n'ofuna emirembe taridan fa awainak wajja bakugobaganya netukubudamya wajja abantu bakusuuliridde ffe netukutaasa namwe musobola obiŋŋamba neera asobola okukola ki okubawuliriza bwe baayogera ebyo nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba nti naye ala tardawna an yadhhaba annaasu bishaat walbair mwe temwagala abantu bagende batwale ente batwale embuzi batwale engamiya batwale biki mwe mubenga watadhhabuna binnabiyi ila rihalikum sallallahu alaihi wasallam mubenga mutambula nani nomubaka muddeyo wammwe naye bali mbaleke batwale emaali mumusigazani musigaze omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabagamba nti lawla alhijra lakuntum ra'a min al-ansar singa sigamba nti nasenguka nali badde nga nange ngamba nti ndi mu ba ansar era singa abantu baba bakudde ekkubo lye bakutte nange nali badde nkwata kkubo ly'abaani ly'aba ansar nabbi najjanga ayogera ku birungi by'aba ansar n'abagamba nti al ansaru shi'ar wannaasu dithar yaga nti mwe ba ansar mulinga bwolaba omuntu bw'aba n'olugoye olw'omunda abaka vesti n'essaati gyassa kungulu kati nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba nti mwe muli ka vesti ka munda biba ansar abantu abasigaddewo dithar be lugoye luno lwaki olw'okungulu kyo kitegeeza abategeeza nti ate mwe muli ba munda nnyo n'abagamba sallallahu alaihi wasallam nti innakum satalqawna ba'di uthra oba ithra
nsoma zombi ntuufu nabbi sallallahu alaihi wasallam naye mujja kusanga obuzibu oluvannyuma lwange nga nvuddewo abantu okubanga ebintu bye mwandibadde mugabana nabo ebintu ebakola ki babyezza naye abagamba sallallahu alaihi wasallam fasbiru hatta talqawni ala alhawd mugumiikiriza okutuusa lwe mulinsisinkana ku luzzi olwo oluyitibwa alhawd era afundikira ebigambo nabbi sallallahu alaihi wasallam ng'aga nti allahumma arham al ansar wa abnai al ansar ay allah saasira ba ansar n'abaana baba ansar wa abnai al ansar n'abazzukulu nawo allah bonna basaasire bonna nabbi sallallahu alaihi wasallam yabassa muki mu dduwa abasabira era abaaliwo baawuliriza ebigambo bye fabaka alqawm bonna abaaliwo bakulukusa amaziga ne bakaaba ne bagamba nti radina bi rasulillah tusiimye okubanga tusigaza omubaka wa Allah subhanahu wa ta'ala n'okugaba kwe tukusiimye n'omugabo gwatuwadde byonna tukoze eki tuli bamativu ku byo mukyo omanya ite Ibn Qayyim rahimahullah bali annyonnyola hadisi agamba nti bali abaatwala ente ne batwala engamiya ne batwala kituufu baatwala eminyago naye ate bano baatwala ekisinga okuba ekyebbeeyi ekyokubanga baasigaza omubaka wa Allah subhanahu wa ta'ala ne babanga baaliraana nabbi sallallahu alaihi wasallam hayyan wa mayyita Allahu akbar bawangaala naye mu bulamu bwe ne mu kufa kwe era yasigala mu bo bwogerageranya ku bana abaatwala ente zikyali byonna tewakyali n'ebyobugagga byonna tewali naye ekitiibwa baakisigaza ekyokubanga ne nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ali waabwe ebimu ku nsonga obaoliawo ku mulundi ogunaddako insha allahu taala ajja kwongerezaako okulaga abantu engeri basahaba gye bayagalangamu nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuyitibwa Paal FM seeka tujja kuddamu ebyo alhamdulillah abasinga badde tubebaza nammwe okuba abawuliriza abalungi mpozi rahma abaddaga nti ayinza okuba nga ayagala nabbi sallallahu alaihi wasallam naye ng'ate essola zoyogedde mugayaavu mu ssola za sunna badde manyiza farada nti mugayaavu mu za sunna tumugamba nti akirwanyise agezeyo okulaba nti kwanzira sunna ze zikwongera okusembera okumpi ennyo awani nabbi sallallahu alaihi wasallam oyita mirimu egyo egya sunna kijja kuyamba kinene nnyo gezaako okulaba nti oyongeramu ki amaanyi insha allahu taala tusaba allah bakwatireko mwenna mpozi muganda ffe Mahdi adde abuuza ku kyokulaba nabbi sallallahu alaihi wasallam nti kekamu kubonera obulaga nti mwagala okumulotanga mumulaba mutulo twandibadde n'ebibuuzo bingi bwe tukubuuza okusooka nabbi bwamulota wamulaba afaanana atya oyo gwe walaba walaba afaanana atya yali mu mbeera ki kituufu kiri nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti omuntu bw'andoota kituufu abandabye kubanga shayitaani tasobola kujjira mu kifaananyi kyange bw'oloota nga olabye nabbi sallallahu alaihi wasallam oba osikoze eki ddala oba omulabye naye tumanye tukubuuza nti nabbi gwe walabye yabadde afaanana atya n'otunnyonnyola ebitendo bye ayinza okwalabya omusajja mudinka bwobanga olabye gwolabye ng'obubonero bwonna bw'otunnyonnyodde tebukwatagana na bwono tumanya nti walabye ebirala teyabadde ye nabbi sallallahu alaihi wasallam tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe okwagala nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ate era Allah amutusinkanye naye ku lunaku lw'enkomerero tubasaba Allah subhanahu wa ta'ala mwenna batukuumire assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.